Mawulire gagano nga gavudde Kamwokya ku kitebe kya NUP, mugawulire mwena. Omwami Kyagulanyi, pulezidenti wa NUP, alese candidate avuganye mu Omoro. Kazidde muzabike, tulabe fire nate. Ate Bobi Wine wabeera wabafaya. Samusoni Oliti akekyana lyolirye NUP oyo gwesindise yesimbewo mu Omoro. Kale katubirinde tulabe gye biggwera. Omwami Byabakama addemu atavu. Tubaniriza ku kituuti kya Bizonto ekyolunaku olwaleero ekya Bobi Wine mu Omoro. Amaze okuba nga ate alaunchinga ebyokulwanyisa, amaze obitegeka, aleese musajja w'enkwatangabo gwe tugenda okubawa olunaku olwaleero. Mutegeere kiki, pulaani ki gy'alina mu Omoro eyo gy'agenda. Mwalaba ebyali mu Arua, kyali kituuza. Mwalaba ebyali e Kayunga, kyali kituuza. Bwe kabanga kati mbaga kali kaali kasika, embaga etuuse. Tuwagira bannaffe abakatagira Property Consultants. Bakugamba genda ewaabwe maka gaabwe agasangibwa Walusubi ku luguudo lw'Ejjinja nga wakava Enamawojjolo. Bakuwa empeereza yaabwe. Oyagala poloti enteeketeke, gendayo, bajja kuwa poloti. Balina ettaka eddungi ng'ate ebyapa byabwe mwattu tebirwayo. Oyagala kola faamu, balina ettaka eddungi eririmu amazzi kosobola olundira ebisolo. Oyagala motoka mpya oba etambuddeko, oyagala ennyumba egweredde ddala, genda mubakatagirya. Tukwanjula banafe aba Brand Shoppers abasangibwa ekabayagala. Bakugamba balina engoye ez'oligina, ez'abaana, abakulu, abakyala, gomesi wamu n'engatto z'abasere. Buyitayo ogende ne Bizonto YouTube channel yaffe konaagenda nga n'osanga ebirungi. Ate nga bwolaba wano tuli mu kugezesa mizinga giri wano gibaluka bwe gitulika. Kakati no tukowola abafuna abalamu nammwe abaafa edda naye nga mukyatambula, mutwegatteko olunaku olwaleero ku kintu kya leero. Anti Lady Zonto yakikulembedde ate ng'era yakiwandiise. Tutwale maaso n'ekituuti kya leero. Bannange, gano gookya. Ate nnyo ddala. Gavudde mu Kamwokya. White House. Anti pulezidenti owa NUP aleese candidate mu kalulu k'Emolo okujjuza ekifo ky'omugenzi Olanya. Bino we bijjidde nga yo NRM yalonda dda nnyo mutabani w'omugenzi Andrew Ojok Olanya akwate bendera nga yewa NRM. Tunaabiwulira. Era NRM ye yasooka okuvaayo n'eraga obwagazi okweddiza Omoro kubanga Olanya eyali MP waayo. Yaliwo NRM. Ekyo tukirwako nnyo. Ate lwaki nammwe kola ebyatuleese. Era nkola kyatuleese. Nedda nnyabo. Kati mwagala nkola ya ku Bobi Wine. Kati mwami Kyagulanyi yakedde bukeezi n'asunsulamu okulaba ani oyo ayinza okukwatira NUP bendera yaffe. Byagenze okuggwa nga Samusoni Oliti Akeca awangudde bendera. Era Samusoni yasanyuse nnyo nnyo n'akuba ekirayiro mu maaso ga Bobi ng'akakasa bulungi nga bw'ajja okukola emirimu gya NUP mu mutima gumu. Aba NUP gye muli gye bali bangi ddala. Mugwawa. Kaspeed keeko, simanyi oba tukongeremu. Tetwogerera bino. N'ebibiina ebirala binoonya bakandidenti bajje bavuganye. Aba NRM bali mu kuyiiya bukodyo. Bukodyo kyate? Mukazi, obadde ki? Sirina kyembadde. Gwe tomanyi bukodyo? Bukodyo obwaki? Obw'NRM. Bakola batya? Balina sayo nyingi nnyo. Bw'oba oyagala okufuna ku notes zaabwe, genda ekayunga onoonye omukyala Harriet Nakwedde akuwe ku notes. Bali abaana baka bakyanga akalulu. Era aba NUP ku luno tubasaba mutuweeyo akakodyo temugenda okukozesa. Akalulu kengedde. 26 omwezi gwa Meeyi. Kino kitegeeza nti nno kengedde. Era mu bbanga ogenda kulaba nga mwami Museveni agenze mu Omoro kunoonya kalulu ng'anoonyezawo NRM era kyekimu ne mwami Bobi Wine naye tumusuubira okugenda mu Omoro okunoonya akalulu ng'anoonyeza wuwe. Era we twogerera ng'aba NUP bano batandise dda okwegezaamu mu nnyimba zaabwe eziraga obuwanguzi. Bazitandise. Era mukyala Zedriga yakulembeddemu enteekateeka zonna mu kalulu kano kubanga Zedriga ava ludda eyo, olulimi alumanyi, ebifo byonna abimanyi. Teri kwekwasa nti ate kino ekyo nedda. Tulinze buwanguzi. Mulinze ki? Buwanguzi bwokka. Mmwe baani? Ffe Bizonto. Kati kambuuze. Buuza tuwulire. Mujjukira ebigambo Ebigambo ebyani? Ebya jjajja musajja. Ebigamba bitya? Nti NRM yesalawo oba owangudde oba owanguddwa. Ekyo yakyogera ddi? Yakyogera luli Lwe eri twava mu kalulu akeekayunga. NUP ke yabba. Buli tebwali bubbi. Bwali bunyazi. Ffe nga Bizonto tusibye akapapula kwani ayinza okuwangula akalulu. Andrew Ojok Olanya owa NRM bw'omussaako omutwalo yajja kuwangula. Ofuna kamu kitundu. Oyo owa NRM. Kati owa NUP Samusooni ono bw'omussaako owangula gumu kitundu. Oba mukitegedde? Era bakitegedde. Nsooke mbannyonnyole bategeere bulungi. Owa NRM ono omussaako omutwalo ofuna kamu kitundu, ate owa NUP bw'omussaako 1000 ofuna gumu kitundu. Kino kiringa Bw'olaba ttiimu z'omupiira nga Man City ezannya Bolton, kati Bolton okukuba Man City tekiba kyangu, kiba kizibu nnyo. Era bw'obetinga osanga Man City bagitaddeko ssente nga ntono nnyo nti singa Man City ekuba Bolton eno n'osiba 1000 ofuna 1500, ate bw'osiba nti Bolton eno egenda kukuba Man City ey'amaanyi bw'osiba n'1000 ofuna kakadde. Kino nga kitegeeza emikisa gya Bolton okukuba Man City gibeera mitono nnyo. Kati naffe tusibye. Mujje nammwe musibe. Bw'oba ogamba tewonyalemu agenda kuwangula, leeta 1000 lwo bw'ossaako 1000 ofuna kakadde. Kyokka bw'oba ogamba nti nno owa Nuupu agenda kuwangula, naawe jangu osibe, bw'oleeta 1000 owangula biliyoni. Muyite mu bwangu omupiira gunyume. Kati awo liifu mugenda mulaba obukodyo bwakozesa ng'afuuwa omupiira mulinde endobo ate ensajja ddala. Fe abalina obukugu mu byemizannyo tulina analysis gye tusooka okubawa ne mulaba ttiimu zino bwe zizze zikola mu mipiira 3 egibeera giyise nga gye gisembyeyo okuzannyibwa wonna. Ogwali e Kayunga ndowooza mugujjukira, gwali mulungi nnyo, liifu n'agwonoona. Ogwali mwaluwo ogwa Kasiyano Waduli nagwo mwagulaba gwali mulungi nnyo, era nagwo liifu era nga bwe gwonoona naye gwazitowa. Abaana baali baka nnyo yagenda okuggwa nga Man City eno ekubye Bolton ate baagiyisa bubi nnyo. Jjukira e Kayunga era byaliwo ebityo lwakuba leefu yazannyira mu ssente n'agaba mu penalty kifo kya free kick. Naye ng'amazima kyali kiwedde nga Man City ekubye Bolton, naye omutendesi mbu yalumba liifu n'amuwaayo akantu n'akyanga akantu. Kati bwana ani Bolton ani Man City? Ate kakati kitegeeza butegeeza nti owa Nuupu ye Man City. Eyengulu olabayo bawangula Baani? Aba Nuupu, kubanga luli yali tiimu ki okasiyano waddu Eyakola ki? Eyawangula? Yali baali bakyeyita People Power, yali tenafuuka Nuupu. Naye yaleebya engulu eri ewaffe w'opposition, ewaffe ng'ate essuubi ly'omukulu alaga nti ewammwe wali essuubi. Boolanya abaali ba opposition basooka kuba wa UPC ne bayingira mu bibiina bya FDC n'ebirala, balyoka bajja omukulu n'akola ki N'abasembeza. Nga baganzi mu opposition. Ewaffe tewabeeranko w'NRM. Musajja owuliriza ekintu ekyo okirumiriza. Ewaffe tewabeeranko waki ewenaali bano nabamaama mabira baali ba FDC baali bababuze Ate mukyusa gwe oli bakyuse. waki? Mpozi ndi w'NRM.